Uganda yabukadde damza mugula nkwaniza honorable ya mkwano jange mwenna mbalamusiza mwebale ku fisi kisera kino ate ne mtu olaba mwebale nyo mwebale nyo anziridde wano ye honorable nga sinaba kuwanjula anziridde entebe enkalu ya mwami Samuel Walter Lubega Mukako munnabyabufuzi munna DP block tanaba kutuukako naye ndowooza ajja kuteeka tako mu kaseera mpawe kaaga b'enteekateeka ya nnaamwe kuba baazibe gyayita naye katulabe wanaabazze honorable Tamaguse Makula yaninaanye wano wanakaseke south era mubaka wa paalamenti ewanakaseke south ate minisita wa shadow wa lands and urban development wa mayumba n'ettaka nkwaniriza honorable twebaza omukama atukumye nga tuli balamu yeebazibwa yezu Mwebale nnyo bingi bigenda maaso mu nsi embozi gye tugenda kubaganyako ebyozo ngenda gikuwa abalabi baffe mbategeeza nti mwadde mukompanyi ng'obulango bungi tugezaako bukendeeza abateesa boogere kati abateesa nja basaba naffe tufunze sipiika bagamba yimirira tusobole okuyimirira sente tuzaagala ne kontenti tumwagala wonna walina okuba webalaba ate webasinga okwagala obulango naye tugeze sipiika wagamba sirika saba tugondera amateeka so okujja mu budde obutuweebwa bulungi kandi oyinza okugamba yimirira awo oyina ayimirira waloga wa taxi conductor yimirira awo stand up there stop there yimirira awo anti yimirira awo ngagamba driver stand up mulongo kizajjemu ebibiina by'obufuzi biri ku ludda oluvuganya gavumenti betukizo omukago gwabwe ogwa United Forces of Change mwe bagamba nti bajja kukolera wamu okulwanyisa kye bayita enfuga embi n'enkola embi eza gavumenti ya NRM ekulemberwa John Yoweri Kaguta Museveni. Ebibiina bino mulimu FDC, ekiwayi ky'ekatonga ekikulembera Lord Mayor Erias Lukwago, NUP ekulembera Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, ANT ekulembera Major General Gregory Mugisha Muntu, PPP ekulembera Sadamu Gaira, UPC ne DP. Njagalo bajukiza mwenaba na Uganda ntikati omulamwa gwe tuliko gwa kusimba lunwe ku nyingo namba 3 ya constitution tulagira fenna tetukunga bukunzi wabule tulagira kitukakatako okoze sabuli ngeri yonayo na esoboka okuzawo bukulembeze obugoberera amateeka. Our uniting here today is critical. If we are to get out of the situation in which we are, we have to do two things. The first one we are doing today. We have to unite and remain united. Bano nga bali mu lukungana lwa bannamawulire ku ofiisi za Dr. Kizza Besigye Katonga Road mu Kampala, baweze nga watali kijja kubalobera ku maamulako gavumenti ya Museveni ne bagamba nti bagenda kutandika n'okulwanyisa empeereza embi omuli enguudo embi ennyo nga balabisa gavumenti. Ebibiina byaffe eby'enjawulo ne bisalamu nti tugenda kukolera wamu ng'abantu abalwanirira eddembe ly'Abannayuganda. Abantu abalowooza nti ekimala sinti tutandise kisinde kipya temututuuma amannya ge mwagala tuli ku lutabaalo lwe tubaddeko okumala ebbanga era tugenda nalwo maaso. Bano era balangiridde nga bwe bagenda okusimba emiti mu binnya ezitali zimu mu kibuga Kampala n'ebitundu ebirala mu ggwanga okutandika leero. Buli w'osanga ekinnya mu kibuga Kampala n'eggwanga lyonna gwe simba naye okusingira ddala mu kibuga wa wabula ebitongole ebikuuma ddembe leero byakedde kwebulungula amaka g'abakulembeze bano okubalemesa enteekateeka yaabwe eno. Bino we bijjidde nga waliwo n'olukungana lwa NAM olwetabamu abakulembeze okuva mu mawanga 12 nga luyindira ku Speak Resort ye Munyonyo. Saba kunzwa ANT Honorable Winnie Kiza yagambye nti balina okulaga ensi embeera embi n'ebikolwa bya gavumenti eno kubanga abakungu ba NAM tebajja kufuna mukisa kulaba ku nguudo eziri obubi. Abalala okuli Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, Dr. Kizza Besigye, Sadamu Gaira ne Erias Lukwago bonna basabye abawagizi baabwe okwegatta ku bakulembeze b'ebibiina bino okukolera awamu nga bagamba nti olukungana lwa NAM lwandibadde lulungi ne waliwo bannayuganda abakoseddwa mu nteekateeka. Gye buvuddeko saba minisita Robin Nabbanja ne minisita wa mawulire Dr. Chris Palyomunsi basaba bannayuganda okwaniriza obulungi abagenyi ba NAM nga bwe kiba kisoboka batekeko n'akamwenyumwenyu nga babalabyeko. Poliisi yalabula nti tajja kukkiriza muntu yenna okukola ebikola ebiyinza okuleetawo obujagalalo naddala mu kiseera kino. Kubaffe ng'ab'ebyokwerinda tugenda beera weetuli buli ndaala nawe walina okimanya naffe ebinnya tubiraba mu makubo eyo mu ebiri naye ekikolwa kyonna ekirimu okuggala ekkubo
chikula chimenya mateka. Omukago guno gwa United Forces of Change guna asobola okutukiza ebigendererwa byagwo oba gwinza okugwa obutakanga emikago emirala egizza gibaawo mu bibiina ebivuganya gavumenti. Bino n'ebirala mu programu Amaaso ku Ggwanga ekubirizibwa Stephen Danson Busuula akwagaliza byomwagaliza ng'alina bagenyi okuli omubaka wa Nakaseke South Honorable Utamaguzi Ssemakula, munnabyabufuzi era munna DP Block Samuel Walter Lubega Mukaku, ssentebe wa NRM mu Buganda Honorable Godfrey Kiwanda Suubi n'omutunuulizi w'ensonga Honorable Charles Romushana. Webale nnyo Suleiman Ssebugwa olw'emboozi eyo.